Si really ka press conference. Tiimu yange yabadde amasimu gasusse nga munoonya, mulina bye munoonya. So neŋŋamba before the press conference, because this is not my main press conference, I'm shooting a video here, if you noticed. Era kyensonga lwaki nduddewo okwo. Mbadde nshootinga video, nyina photoshoot, nkola ebintu bingi omulundi gumu. Show yange etuuse, so nyina ebintu bingi byesinnamaliriza, so mbadde nkola ekyo. But then I figured, because questions nyingi nnyo ezigenda, everyone is calling my team, neŋŋamba omanyi maybe mujje and we talk a little bit so that our fans are not so confused. Tetugenda kulwawo, ndowooza tutuukire ku bantu Abannayuganda kyebasinga okwebuuza ekigenda mu industry essaawa zino. Tulaba wakoze Yolo Festival. Waliwo concert endala ebaddewo eya King Michael, naye yagikola September nga 15. Naawe azze ebbanga ng'agiranga, out of the blue notukubako surprise. Agirangidde ebbanga ki? Eyagamba agirangidde ebbanga ddene. Okay, the issue ya Mikael. Yes. Nagenda ku wajagamba gyalanga. Cricket Oval. Twakubayo amasimu. Nze mbadde mu business for so long, sobola beeramu obuvuyo, tebulina kye bunyongerako. Nkoze shows nyingi nnyo nnyo, ng'ogyeko maiden shows, nkoze shows nyingi nnyo, era tewali yali ampuliddeko mu kavuyo ngaako. So siyinza kukwata nange ate erinnya lyange neniteeka mu buvuyo nga obwo. So nange nali na finalizing adda ku 15th. Ne kati the thing about me, buli omu abeera ne timing y'okulanga. Nze ng'ate saalaba na Michaels 15th, nga sigiraba nko wantu wonna. So ne bakiŋŋamba nga sinnata, nali ngenda kutanga nga tubadde meetings eziwerako for the show, Yolo Festival. Kati ne tugamba officially katukole ki? Victoria University ekisookera ddala, ye yasookera ddala okubuukinga olunaku olwo. Lunaku lwabwe baali bagenda dukolerako graduation. Graduation. And it flows every year, babeera ne graduation, abakimanyi mukimanyi. So ne bampita, ndi ambassador, nze ndi ambassador waabwe. And when I went, ne tuteesa, ntwogera ku the graduation. We had beautiful ideas, but then nange nga nyina Yolo Festival, ate nga nange nali mplanninga giteekawa Kololo airstrip. Kanekibagambamu ne bagamba, "How about tukolere ddala ki ennaku 3 eza bino ebintu?" Kubanga bo babeera n'ennaku 3. Olusookera ddala bakola master class, era egenda kubeerawo ku Lwokuna. Before we tugenda ku show, wagenda kubeerawo ku Lwokuna omwami bamwyita Vusi, ajja mu Uganda, inspirational speaker, ayogera ku business n'engeri gye tulina okwekwatamu ng'abantu abali mu business. So Victoria University on Wednesday, on Thursday egenda kukola eyo. Netugamba tutukole mu Thursday master class, Friday tukole Yolo Festival ku makya. Tusookere Yolo Festival, tugenda kuggulawo nga bukyali saawa nga 4 ez'okumakya. Eno nga graduation egenda mu maaso, nga teneeno Yolo Festival endongo etambula, ab'emicomo, ab'emizannyo. Yolo Festival tebeerangawooko, njagala creatinga kintu kipya, naye eyo nja kugendayo. So we twakkiriziganya, nayagala idea, bweyayagala idea, we settled with it. Netugamba tukole master class, Victoria University master class, tumale ogimala tukole graduation ku makya ku Lwokutaano n'olunaku lwonna lwonna, then nga wetuyingira muki, mu Yolo Festival. So naye ne basooka babeera nga balina okucommunicatinga nabo ku bantu baabwe, kubanga babeera n'abantu bangi, those who come out of the country, those. Kati ngaate nange bwenkyesortinga, mbaddeko ne byembadde mmaliriza emyezi egiwedde. Bwe twamala ofuna obudde, netukkiriziganya ku date way before, naye nga tetunnagita, nga twagala kwetereeza. Kati nze ntadde eti nga tutuuse okutandika okukola, tumaze okukola groundwork, ate mpulira nti ne King Mike alina ki. I didn't mind because nze siri mu kavuyo. Neŋŋamba manager wange Diriisa, "Okimanyiko?" kubanga ye abeera ku ground. Naŋŋamba ye mbadde mulaba ng'alanga, naye ate nakubyeyo essimu nga kino teyabuukinga kifo. Okumakinga sure kyendi mu kukola consciously, nze nga nze omutima gwange kituufu, because nze I believe right is right, wrong is wrong. Nengenda ku Cricket Oval, nakubayo essimu, nenjogera n'omwami manager waawo, nemugamba, "Nze Sheebah Karungi, waliwo ekiri mu kubuzaabuza bizinesi yaffe, naye njagala kujjawo nkya kumakya nkole ki, clarifying," because manager wange aŋŋamba simbooking. Ne ba Victoria University bwe bagendayo okubuuza, bagamba simbooking. I went to the venue the next day in the morning. Kyekintu kyebimu ku bye nasooka okukola. Nava meeting zange nawo nempitawo, nenjogera nabo personally, ne banzigirayo olupapula gye bayita MOU, memorandum of understanding, gye mukkiriziganyizaako nti bakukkiriza okukola mu kifo, naye nga bamugamba nti ekifo tekiriiwo. Ate si kati, mu February kumpi last year almost, yagenda n'akeberawo. Mutima ye yali mu kino ekintu, era ne bakubira ne Mutima. Mutima n'abagamba, n'atugamba, nyaliwo ku ssimu, n'agamba omwami nti nze nakitegeera era nannyonnyola dda n'omuyimbi, ne simanyi lwaki omuyimbi akyalanga ki. Kati nga nze wa bizinesi, ffe ebyaffe biwedde, tubitaddemu sente already, byaddala ekifo twakibookinga dda. Victoria University eyise abagenyi baabwe, nange ntandise okunoonya abasponsors bange. Show egenda kola ki, kubeerawo. Kati ate omukulu oyo naye n'alabawo opportunity okukola ki, ndowooza okulemera awo, simanyi kyekitegeeza ekyo, because ye amazima agamanyi. Ekyo kindeetera ku kibuuzo ekigamba nti bw'oyogera ku bookings, n'omukyala Cinderella Sanyu, King herself, yavuddeyo naye n'ateeka concert mu kifo kyekimu, Airstrip, naye muwatadde, era nga naye excuse gyawagamba nti nammwe ekifo temwakibookinga, temwasasula, ne muggulawo olutalo olwavuddeko iPhone ne Nokia. Tutandikire ku kifo. Nga bwe nabagambye. Naawe tewakibookinga. Nga bwe nabagambye, nze mbadde ne shows eziwerako, sibeeramu eyo saga. Nze ni mukazi wa bizinesi nnyo, siyinza kugenda nenanga kifo nga sinakola ki. But omukyalo oyo era naye ayinza okubayamba n'abawa clarification etya, abawe receipt ye kweyakola ki, kweyabookingira ekifo, engeri gyagamba nti yabookinga ki. Then waana abalaga receipt ye, naamanya nti nange banfeze, naye nga tukyali mu bigambo. Ah, ah, sigenda nnyo kiwa ekyo budde kubanga Bivaawo nno okuva ku byokugamba nti receipt. Abasinga bagamba nti nga Victoria University bwe yakwatagana naawe, era the same company yakwatagana ne Cinderella. Balabe nga bateekawo battle between you and her. Ate muyiseewo n'ekintu kya You're going to have a battle on the same day on different stages. Anti kati obuzibu, kati eyo question si yange, nze nkugambye side yange, naye am sure ne Victoria University mujja kugendayo nabo babawe side yaabwe. Nze yange yeeyo just Gamba, in your discussion, olinawo ogambye nti olina date ya graduation, then neya Yolo Festival. Ogeza kugamba nti graduation egenda beerayo nga 14th, then 15th ebeere Yolo Festival? No, this is what I said: 14th wagenda beerawo master class. Omwami Vusi ayogera, international business speaker, agenda kujja abeere nga bakola master classes, naye nga zipresentingiddwa Victoria University, and nange kenyini ali wano ndi ambassador wa Victoria University. So twatuula ne tuteesa tukikoze tutya, ng'ate nange nalinako Yolo Festival for ku Lwokuna lwa master class, ku Lwokutaano emisana graduation ne Yolo Festival activities, then ekiro omuziki gukole ki, gusimbuke. Sheebah, Yes, sir. Njagala kuddayo mabega ku Michael. Mu kamera atugamba mwamuyita Victoria University. Baani? Tubeere Ani yagamba gwe ne Victoria University? Gwe nga ambassador. Nga ambassador. Mwamuyita ne mumugamba mwagala ne mumusaba date yajjo, naye nga temukimubasadde, nga kyekyamuviirako okwebuuza mbu olina omutima omubi, oyagala ekintu akiveemu, naye nga kitemumusasula compensatinze buli. Kati ekyo nakyo nja kibalekera mu kinoonya wa Victoria University, kubanga nze ekyo sikimanyi. So nze, according to me, nze sibeeranko mu business na Michael, ndi mu business ne Victoria University because I'm an ambassador. Twasazeewo tugatte ekintu kyaffe tukikolemu ekinene. Kati nze ekyo kyemmanyi, naye bwe baba bamukubidde kubanga Victoria University is also another big entity, so eyinza okuba nga yasalawo negamba, omanyi ki, bantu bo bali official, kati clarifying ekintu kino, ne bamukubira, ate nabo okumanya okumwebuuzaako nti kituufu olina olunaku luno, ye yennyini n'abagamba nti gyeruli, ate ne baddayo okukebera nti nga teri ki lunaku mwali mwagala Victoria University. Gwe oyinza okucompensatingira ekitaliiyo? Please, it's business. So okwo kuyiiyayiiya kuliwo, naye Fe abantu be bali mugezaako okuyiiya bamanyi business. Kyogedde ku kyali seats. Omuntu ajja kudda we yeebuuze bweyeeyo. Anti nze engeri gye nabagamba nti nze nasooka okulanga ku Kololo, seetaaga kulaga receipt. Nze nasooka okulangako. Kati eyazzeeko n'agamba nti ye yabuukinze, nze sinnaba. Nze sinnagambako nti waliwo atannabuukinga. Naye ye agamba nti waliwo atanakola ki? Wagirayo ye ekiraga nti ye yakoze ki? Kubanga nze nasooka okulangako. Lwaki omuntu gw'otakolako ne business asobola okukera enkya n'agamba Sheebah alina omutima omubi? Ah, ekyo kya bulijjo maani. Nze siriiwo wano eno kugezaako kuyigiriza abantu ngeri ya kweyisa. Ekyo kya buntu bulamu, kya bulijjo nti obeera eyo nga tolina muntu ky'omumanyiiko ne weefuula amumanyi. Mulina n'eŋŋombo, nze akakazi sikamanyi naye sikaagala. So kya bulijjo, kya bulijjo ekyo naawe wennyini ekyo akimbuuziza waliwo omuntu atakwagala ng'ate tolina kye wamukola ate naawe olina gw'otayagala atalina kye yakukola. Ebiseera ebimu omwana byanfuna buli omu bimuwuliza nga bw'ayagala. So it is what it is. Lwaki wetwogera ku battle osirikawo n'ogamba sijja kiwangudde? Obadde oyagala njogere ki? Mpa ky'oyagala kye mba mbagamba. Because kyekitambula mu mawulire, buli omu kyamanyi. Anti nze ne mbagamba nze ndi ku Kololo nga 15, ekya battle nze sikimanyi. Nomulala n'agamba ku Kololo nga 15. Aha, kati ye ajje, Kololo si munene. Taata, Kololo mutono. Anti tosobola kubeera na two events in the Anti same ekirungi ffenna tulina abawagizi, si we kiri? Abasindi bajja kujja bagende wa Cindy waaba agamba waali. Naye nze mmanyi nti wendi nga 15. Most of the people bagamba nti ekikusirisa ku battle lwakuba omupya, you can't beef her Anti in the same stage. Anti most of the people si yenze. Era singa mwe babadde mwagala babannyonnyole ku nze, be mwandiyise ne mwampise mbannyonnyole ku nze. Queen Kama, you're a feminine. Feminist. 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 Tugendera. Ate ng'era oli vice president. Yes, sir. Mu federation mwoli bakukulira. One of the kanjogere mu Luganda. Ebimu ku mitendera gye muliko, emirama gye muliko, yakubeera nga mu streamlininga entertainment. Lwaki tovuddeeyo n'olekera abantu abalala? As a good leader, giving a good example. Kati okubeera good N'obalekera. Kati okubeera leader nze nnina kwefiiriza business yange gye nakeera ne nva ewaffe ne nkola. That is what will make me a good leader. Ekyo ekifo, ekyo ekikufuula good leader gwe okwefiiriza. But it can be a good example. No, I'm not here to give examples that do not make money sense or maturity sense or business sense. Kati ate nze nkedde nkunnyonnyodde tulina already business tugitaddemu ssente tutadde ne ki ne date. Waliwo atadde date naye nga tasasulangako kifo. Then waliwo akizeemu later nti ate nze sinnasasula. Mukwano kati ate nze oyagala nfuuke ki? Wembeera nasazeewo okubeera vice president gwe bagambye nafuuse doormat yakwesiimuulirwako. No, tukyali mu business yadde ndi vice president, tukyali mu business y'emu naye nze nga vice president nnina ebintu ebinkwatako nange bye ngenda olwanirira. Naye ate sigenda kulinnyirirwa, si y'ensonga lwaki bampa obwa vice president. Kino kineetera okulowooza nti is this indirectly a battle between UMA and the federation? Nze siri indirect, siri siyinza kuba mu indirect battle. Lwaki mba mu indirect battle ku myaka gye tulina? So are you in direct battle? Eh? Are you in direct battle? Bw'eba eriwo, bw'aba mmwe muwulira mwagala battle ng'oyo omukyala awulira agyagala naye. Nze wendi wali e Kololo nga kumi na mmeka. Ye bw'aba ayagala battle ajje yeereete, nze nalanga ekifo. Bw'aba ayagala muwe ku stage kubanga obudde mwana buyiseemu, stage gye ngenda omuwa y'akabi. Ajje ngimuzzeeko stage y'akabi. Ekitegeeza yali yayitako, so kati omuzzeeko ku stage mufulu owakabi. Ekyo gwe okyogedde naye nga nze stage gye ngenda omuwa bw'aba ayagala kujja ku Kololo 15, kuba Kololo 15 nze ndiwo. So wagamba gy'ali, that means ayagala muwe ku stage yange. Stage gye ngenda okumuwa, agenda ku, she will thank me later waba ekyo ky'ayagala. Is it iPhone charging, Nokia? Ani ng'ani acharging? Ogamba oyagala muzza wavu. Muzza Kitegeeza oyagala kuba ku Nokia bulamu. Kyali wange ekintu kiri kimu. Kumi na mmeka? Nze siri muntu mwogezi nnyo. Saagala tutuule wano twogere nnyo naye ye mumulina mwogezi mumunoonya abannyonnyola ebyo byonna. Naye nze kumi na mmeka? Sheebah, post ye ya iPhone ne Nokia, wabadde otegeeza Otegeeza why? ki? iPhone na Nokia. Otegeeza iPhone ne Nokia. Nze ndi iPhone. Ani no? Cindy Nokia. Simanyi naye nze ndi iPhone, not a Nokia. iPhone ki? iPhone ki 14 Pro. Nokia Nokia kiteesa. Sheebah, Wangi. Nga tuvuddeko awo katono, still tugendeko mu federation. Sikutegeera nnyo. Lwaki iPhone 14? Lwaki golowooza oli iPhone 14, oli Nokia? Nammwe mwennyini mubimanyi, musobola obyennyonnyola. Mubimanyi ebitonotono, mubimanyi lwaki. Abajja mu Yolo Festival. Abajja mu Yolo Festival, mumanyi omuntu ali untalented but nga yakubye emyaka 10 plus. Sooka ekyo kirowoozeeko. We believe you untalented. Anti omuntu wagamba nti oli untalented ate ng'okubye emyaka 10 on top, aba alina naye okwerowoozaako nti ye talent agikozeemu ki, ng'ate ali untalented amukubye emyaka egyo gyonna, ate era nga n'essaawa eno ali untalented gwanoonyaamu attention okufuna talent ye okututumuka. Kwegamba so tulina okuwa respect where it's due. So Cindy essaawa zino akunoonyako attention? Of course, nze ndiko buli aba yakajja aba anoonya kunze attention. Nze mbeerangako ya abantu bakifunamu. Agamba ensonga lwaki omutya, ye yakuwandiikira n'oluyimba lwo olwasooka. Ekyo So tosobola kubanga omuyisaamu amaaso. Ekyo kituufu, naye munnange ne gwozaala kkubira eŋŋoma n'ozina. Kati eno ssaawa 15, ajja alabe bw'aba ayagala kunneesimbamu, ajja alabe nti ne gwozaala akkubira eŋŋoma n'ovuga, n'ozina. Waba akuvuganya, weetaaga weegatte n'ennwagi, ogatteko ne bannaawe abalala nga basatu. Nze kyenyinza okukola kyesimanyi, simanyi nze kuzalawa, ate eryo ezzalawo ye yalimanyi. Kati nze sigenda yingizaamu bakyala balala, sigenda yingizaamu bayimbi balala, ako akamanyiro sikalina, naye ye engeri gye yamanyira okumanyira buli omu, ebyo abibannyonnyole. Oyogedde ku stage. Stage eyo ey'amaanyi erina amateeka, omuntu okugijjako byalina okuba nga alina buli mugambe. Obwere kati gwombuuzizza ekibuuzo budda kyenjagala. Kati ngenda kukola Yolo Festival. Simanyi oba mwawulirako ekintu kye bayita Coachella mu America. Abantu bakeera ku makya ne bambala bulungi nnyo engoye zaabwe ize nga bwondaba, oba oyagala kwambala kiteteeyi ekya red carpet gwomanyi, oba oyagala kubeera ize mu T-shirt yo gwomanyi, n'okeera ku makya n'ojja n'emikwano gyo, oba muli bayimbi, oba muli ba doctors, oba muli ne mwenjoyinga okuva ku makya. Waliwo emipiira, waliwo games, waliwo games nnyingi nnyo, waliwo beach, waliwo ebintu bingi nnyo nga wonaagamba nti festival. Ate Yolo Festival tegenda kukoma guno mwaka, egenda kubeerawo buli mwaka. So kyova olaba nagirese mu ngeri yakugiteeka wantu wanene tugyenjoyinge ffenna, yabawagizi, yabayimbi, ya buli lunaku lumu lwenjagala ffenna tube nga tunyumirwa. Nammwe mwennyini aba media nga mujja ne mukuba mwana ku ngoye zammwe ne munyumirwa emisana yonna, ate ekiro ne mukwata ki ne mukola emirimu. Naye nga waliyo olunaku lumu lwe tugamba nti ffenna tumitinga ne tubonga. Omanyi nze kye nategedde nti tunaabeerangayo n'ebintu nga Yolo Festival ebitugatta nga ffenna tukola, nga tekiri ku muyimbi nti eno era eno si Sheebah concert. No Yolo Festival nga bw'onaagamba kambagambeyo ekyamangu mangu wano kyemmanyi nti Nyege Nyege. Nze kati nange nayeyizaayo Yolo Festival yange egenda okubeera Nyege Nyege yange buli ki buli mwaka, egenda okubeera Coachella yange, nti tu celebrating abayimbi be Uganda. Tetugirina eyo show ng'okuva misana tucelebratinga music w'abayimbi be Uganda paka kiro, tucelebratinga art, tucelebratinga creativity, ng'abaana ba drawing, ba drawing, abaana bazinyi bazinya, abaana, sorry, abaana abayimbi bayimba, abaana entertainment, journalists abaagala okuyiga journalism nga nammwe muli abakimanyi nga mu master classinga. So ebintu ebituyamba okugenda mu maaso, naye at the same time nga twemanya ate ne tubaako kitweyongerako, value for value basically. So gwogambye okujja ku stage, tugambe kikyalina okujja nakyo, agire mu beach wear? Ah, ah. Ye yeetegereza, agende nga yeetegereza, ngenda kuba nnanga theme engeri gyangoberera obulungi, abeere ngenda kuba nnanga themes, ajja kuba azimanyi. Battle between Queen and King enaafaanana etya nga ogambye gwogenda kumuwa ku masannyalaze g'omuzzi waggulu? Owange oyo omukyalo omulaba, nze mbadde fan okuva nga ndi mwana muto owa Cindy. Kitegeeza mukulu. Si kyekitegeeza, kitegeeza yatandika ekintu kino nga sinakola ki. So ngenda muwa flowers ze, nsobola okuzimuweera awo ekkololo. Bintu byonna byatukoledde ffenna, bajjeeyo ffenna bayambye, kuba mpulira ayambye bangi, naye nekirala awulira atya okuba ng'alwana ne beyayamba? Kyo nakyo sikitegeera. Ate experience is the best teacher. Ate lwaki mba nkukuba emyaka 10 nonstop? Experience erazeewo. Agamba gwe emyaka 10 kyokozeemu kuzina buzinyi mazina kyosobola. Era byenkozeemu bingi, naye byamanyi byatannakola mu kuyimba. Nga kikyatanabakola? Ajja kibannyonnyola. Okuzina. Ajja kibanyonyola, ate nammwe mubimanyi. That brings me to a point. We batuukira nga buli muntu yenna critic avaayo ajja n'apointinga out okubeera nti tosobola live. How do you perceive that? Ate bulijjo shows zenkola mwe muziyimba. Bw'okola semi live. Ekyo mwe mukimanyi. Ne juzi nakola, mwe mwasalawo okutegeera ekyo. Kati Uganda, mwe mwasalawo nti ekyo kwe mutambulira, ate era mmanyi lwaki munoonya kyemunkubako. Temukikola ki mwayogera live nayo nengikwata nengikuba ku Serena awo nakumeka, naye kubanga yali nnungi nnyo. Ombuuza owulire taata oba ombuuza? Asirise. Nakuba live ennaku meka? 2 ku Serena, naye okumanya yali too much for you to even believe. Mwe mwegamba nti semi live. Kati nentegeera ekintu kimu, nentegeera ekintu kimu ku mmwe. Ekyo kyemwagala okunywererako, kubanga temulina kirala kyakukola ki kyakunywererako. Omanyi okusikasika obusubi, naye nga tokyalina kyokola ki kyosika. Kati ekyo nakyo nakibalekera, kiringa abyemyaka nti olina myaka 33, bannange, nakyo nakitegeera. Kiba kikujjukiza olina ebintu bingi nnyo byotannakola ku gijo. Nakyo nakibalekera. So kyesaagala kuyingiramu nnyo is mind change. Kijja kuntwalira ebbanga ddene, kubanga ffenna gye twetaaga mu Uganda, we need a mindset change. Ffenna endowooza yaffe eva mubeera mu kwekuba kwekuba ne mulema okutuwa flowers fe abantu actually abakubye kino ekintu nga tetulina help, tetuvudde mu church, tetulina nga yemugamba mbu born talent teriiyo. Mwe mulowooza born talent bameka abagirina? Why do you think there is a statement that says hard work beats talent where talent doesn't work hard? So n'ekirala, bameka abazaalibwa ne talent? Kale katugendere kwaga amazima ge mwogerako ti ono asobola okuyimba, ono tasobola kuyimba. Mulowooza lwaki nze kantambule ku kyemwogera, nze atasobola kuyimba mbadde consistent emyaka gino gyonna, ate nsobera ekwagala? Gwe lwaki teweegwako? Okitegeera, kyali wange, nawe weegweko, weeyagala. Kyendi mu kukugamba, toyinza kunjagala kusinga we neeyagala. So toyinza kubanga nze nava ewaffe ku myaka 14, gwe noŋŋamba mbu ensowera ekwagala ongwako. Kati nga mbeera munyonyo, lwaki tewangwako nga ndi ku street z'ekaze bwayiise? So tubeere steady nnyo, tuleme kuggyawo credit y'abantu mbu enswera ekwagala ekoze etya. Naawe weeyagale. So this is the thing, Ugandans need a mindset change. Mulina okutandika okuwa credit where it's due. Awo abaana bammwe bagenda okufuna role models abatuufu. Tuve mu kwekuba mbu ono ayimba, atayimba. Gwe ennyimba zange zenyimbye, 98 plus hit songs, gwoziyimbye, abawagizi bange bazenjoyinze batya? Muli mu ddoboozi lyo. Kwegamba mulekerawo okusikasika ebisubi. Success is what you, life is what you make it. Buli omu alina born talent ye, ate eri different nnyo. Tuyinza okuba nga ffenna tuyimba, naye nga nze nyina twist yange endala. Ensonga gwe mu kuyimbako kwonna ozikuba, naye ate tolina hit 20. Naye mu butayimba kwange bwonna nzikuba, nyina hits ezisukka mu 60. So tuveewo awo, tukyuse mindset. So hits 96 zinasobola okubiisanya ne hits 20? Muganda wange, ate nawe wennyini okyezzeemu. Oyo math yeetaaga okubuuza. Oyagala nkukole ki? Okay, Omukazi ayagala ajje ku stage, endera ki gyalina okugoberera okujja ku Ye stage? Jasa ajja abagambe mbu ayagala kujja. Nze waŋŋambira nti nnyabo Sheebah, njagala performinga ku Yolo Festival. Ng'omuwa amateeka. Nze ndi feminist, nga ye mwana nabagambye, nze ndiwo kuwagira bakazi maani nga muzza ku stage, kubanga alabika anoonya kudda ku stage. Olowoozamuko nti Cindy akukwatibwako obujja olwokuba okuyiga hits nyingi okusinga ezize? Simanyi, kubanga nze sirina bujja, so simanyi lwaki abantu babulina. Siyinza namulowooleza, naye nga nakyo kisoboka, buli kimu kisoboka. So the thing is, obujja nabwo tebwetaagisa, kubanga nze kyendowooza, omukyalo oyo ekizibu kyalina kiri kimu, era kyenjagala agende yeeyambe ye yennyini. Waliwo akatabo bakayita Talent Overrated, agende akasome. Okitegeera, kajja muyamba nnyo, kajja muyamba nnyo nnyo nnyo, ategeere lwaki mu talent eyo tali mu kufunamu kyalina kola ki kufuna. Anti kati mwenna abajjudde wano muli basajja, ekyo si kikulu. E, naye nammwe muli basajja, kyemuli mu kwogerako bannange. Ate n'ekirala, ekintu ky'abasajja, temukireetanga nti eyo nayo achievement omuntu gy'akola. Buli mukazi ku nsi alina omusajja, buli mukazi ku nsi newabeera ku street, olaba barapinga balalu ku street, n'omusanga nga omulalu yazadde. So ekyokuba n'omusajja ewaka, banaye, temukifuula nti achievement. Buli mukazi asobola okuba naki. Nze kati ate ndi mukyala asobola okukola buli kimu bbaawo byatasobola kutuusaako. So ekyo bakiyita ki? Ye yakola n'embaga. Ati ate nze nnoonya mbaga. Kisinzira gwe onoonya ki mu nsi. Onoonya mbaga, nze nnoonya bulamu bulala. Kiba kyotegeeza nti teweetaaga musajja? Kyeŋŋambye, ŋŋambye buli mukyala alina omusajja, buli mwami alina omukazi. Hey, kyendi mu bagamba, ekyomusajja okuba n'omusajja si kikulu. Temukifuula nga achievement nti bannange omuntu yazimba emunyonyo, tumukubira obugalo. No, anti siyinza kugireeta naye era naye tagiddamu, sijasulamu. Ate buli omu ayagala okusula awalungi. Byonna tubyeyogezayogeza, byonna tubyeyogezayogeza, naye okusula obulungi kintu kikulu. Queen, olina ekibuuzo kyobuusiza amaaso ekya mwami Masembe, ate nga kyekibuuzo ekikulu ekituleese wano. Ekyaki? Ah, King Michael yajja mu kamera ng'ayogera alina show, tatulaga ipapula. Gwe naawe Masembe wakugambye otulage ku lisiiti eziraga nti wabuukinga, olina engeri Nze naye atunula butunuzi mu kamera n'atulaga nti alinayo ekibuuzo. Kankubuuza ekintu kimu, taata. Nakugambye nti nze natambula ne ŋŋenda ku Lugogo ng'omuntu yenna owa bizinesi, nenkola due diligence, nengenda nenkebera nti Lugogo eno eri booked, nti nedda. Ekyo nemmanya ne bakubira n'omwami essimu eyaleeta omuyimbi, bamuyita Mutima. N'agamba, ne bamubuuza nti lwaki tewagamba muyimbi wo nti ekifo twagamba tekiriiwo? Ye yennyini n'atugamba nti bagenda bimaliriza. Awo wenvaawo nze nga business woman, ekyo kiwedde, ekyo nkiclarifyinze. Sirina kutandika lutalo ku social media. Nze social media si ye kooti. So ekyo kikoze eki, kiwedde. Ngenda kuki, ngenda ku kirala, nengenda nentereza show yange netweyongerayo. Kati Sindi naye engeri ye jazze n'agamba nti ate nze gye ŋŋamba gye nabuukinga, kuba nze nasooka okulanga, yalina okujja nga nze bwe nagenda ekololo naclarifyinga. When nagenda what's that place, Cricket Oval, nenclarifyinga, naye alina okujja gye muli aclarifyinge, kubanga nze mbawadde clarification yange ku Michael. Kati naye alina obbawa clarification ye ku nze. Ontegedde bulungi, kyali wange? Nkategedde, naye era tekamala. Aa, kiri kyali wange. Ekibuuzo kyange. Tolinga maama w'abaana mu bata eno, kuba ye muzadde w'abaana. Ate kati bikwataganirawa? Buli ayimba azaala, buli ayimba tazaala? Ebyo bikwataganira waga? Oli munnamawulire, buli akola omunnamawulire muzadde? Bannange, bane tubuuze ebintu ebinyuma. Nina nze ekibuuzo kyange kyenjagala okubuuza ku federation. Oli vice president. Yes, sir. Ah, mwavayokko ne mugamba nti mu meeting eyo temwagalamu bamanager, netulabamu manager Beta mwali, tetumanyi kyakolamu. Omukulu Mamuli Katumba yavaayo nakolimira, era n'abayimbi abamu bali eyo bagamba nti oyitiriza nnyo obukambwe n'obwa arrogance nefugebbi. Twagala clarifying ku nsonga eyo, era Mamuli Katumba lwaki naye akukolimira okutuuka kuyisa? Kyenyinza obbagamba, ebyo sigenda kubiddamu. Nina video shoot, amazima gange ngamanyi. Okiwulira agamba muli Katumba naye agamanyi, n'abajja ku federation amazima bagamanyi. Kati oyo wolokoso, siina maanyi gaabwe. Ekirungi, with time everything reveals itself. In time, in due time, buli kimu mujja kola ki kukimanya. Wembeera mubi, era mufune omulungi, nabo gye bali. Ekisembayo ku kivvulu. Basuubire. Ekisembayo ku kivvulu, 15 ngenda kubeera ku Kololo eya Strip, Yolo Festival. Festival etabeerangawo, si konsati yange, si konsati ya muntu yenna. Eno festival yaffe ffenna abawagizi bange Shebaholics. Mujje tunyumirwe, abawagizi b'abayimbi mwenna mujje tunyumirwe. It's just about celebrating us, celebrating you. So this Yolo Festival is all about you, my fans and our fans and the music industry and the entertainment Is it sector at confirmed large. it's going to be annual? It's going to be annual, yeah. Is it confirmed? We done. It is confirmed. Omukulu agenda ku video shoot, bamuli bandi bubi wano. Tweyanza nnyo. Tweyanze bantu. Thank you, thank you.